Kana. Muzee ilinda. Nakoma ho. Church kudusa. Church kudusa. Church kudusa. Binoze mbifudemu. Church kudusa. Mbifudemu. Church kudusa. Muteka. Kuswa kubwero. Na ukuwa ni kwa ze chino. Atura, tutule. Wendo inakua na yecho. Nenda. Tulaga kupele za makana. Mabala kumsa chino. Tulaga kupele za makana. Na kuwa sete za ngapi. Sina muzibu. Wane famo bino. Ani tulituli mzibu. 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 Tonduka. Sende za alizizo. Sija kusika bigi. Koma wo, koma wo tuwe. Koma wo tuwe. Sivikenda. Kwa mwenye ande kwa yaga. Kwa sivikenda. Kwa mwenye. Mze, mbiko ye, mbiko ye. Koma wo tuwe. Dawali. Tura, tura. Dawali. Ategemase vintu Tura. Wangambo ya gala mazima ukoyo kuba kato tuya na mchi otuya na chi ngaguwa banga sende zuza watele kanga ya jinchu wakona kachari chibi nyo ochulida kakati jatu gende kunso mende na saa tukowe nyo ochulida mwine wanumwana kumaa kuzo ubi kata sensonga wabili jivude kutu ya kujida rujisari la magezi chirunji mkazo kato umulida anye mwaba kujiza mbama kate kate ilanja kukuba Malen kugatta. Tosha nacho inza kukula. Njia kukuba nkugatta. Tuba kucho kwatako. Njia kugatta. Tuba kucho kwatako mzee. Ebi vya bwereri byoliko. Kati Lumu mutabani wako mawo. Ngabe gwali omuzego lwadda asabye chokulya. Budwadda asabye chokulya. Omwana mu maye mwigizo kulepinga abantu. Mirembe. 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 Panje. Njalanga nno. I'm going to go to the dining. Baza dogo tewa kunyonyo. Nimbu nchi. Wano wajia kukula. Nanti nandia kukula minimu jia wakaso sibi. Echisoka wapama mtuwa hiza. Ofisula wafe bitande viru unji. Walaba TV ya fe. Ulia kudaini ingiza kutuwa mundeweza fe. Okuwe ganisa ganisa bichi. Na haa, nze wenarinzi jia wanena. Bangambo inakola minimu jia waka. Nyingi, noloko ya nakabibenga. Obibenga bichi. Evito vinyumiza kamuka mika chintu chimungu. Zee mkua gala. Mabla ndo na mwawantu wa. Zee mkua gala chigambie. Kati oyo galenza au sigano mwenye gazache. Soko vifeko. Sigamba vine vyala au. Mkua njagala kuko zesa. Awandu ndo na mwemugu wedalu. Ndi siri yasi. Ngori siri yasi. Ogena tani koti. Atiba tani kabati. Mabla ndo ndo na au. Kwa hivyo ya gara kumbu ya kudala. Kwa hivyo ya gara kumbu ya kudala. Mwema mwivizo kulepinga wa ntu wano. Wale mkuzo mutabani. Umulaba chiyakula mwale. Oyo mwana wafu wano. Uyu watoyo si mutabani wo. Alu. Uyu uyu gula bako siya ni mkufuzanizanyi na kumwana badi mutebe. Ojukira ro wali ongoba ojukira nakulo wali ongoba mbe munju munga muli muntege kano mwana wange omusettingira omukozi awusigala. Kaka na mama to papa. Njaka lusoko na mtabani uwe mbeiraze. Yoyo. Uyo siwa. Ulipio mwole nisa. Uyo mwana wa mwonju munu. Wawa. Mwole bia pabwedu. Uwe ya sobi ya kumkozi. Kule nze chimve konze nesu yuwaze nze mva konze. Waaaaa. Pali wakaka mpe. Sirika. Sirika to. Toto poku bafire. Sirika. Bali bepe. Wasango mwala badi gakaba.
n'omubuza kyabadde n'akulimba nti alwaziza ki baali bava musobyako mutebe kaka katambi kitoka abaana bazanya buli lunaku era nze mbalaba nga bazanya kati atuyingiridde n'omwana nakiri kyabulimba abaana bazanya nakiri kyayogerako kyabulimba nzego mufudde omusiru kati toli musiru otulaga amazima naye kino ekyabaana bali mukuzanya naye ekyobubbi kyo nkirabidde dda nga kituufu ekyobubbi nolabidde dda nga gyeyo ssente ekyabaana wano bali ekyo kanjira nkibuusa amaaso osanga ebituufu binajja kati ngendo ba ebituufu ebirala binyongero bitekayo kuba katonda omufuse musiru maaso gawo mukama wange twetaaga okumanya ekirala ekiddako osanga tuyinza okumanyanaye mwana ono ngati yatugamba mwana ono ngati yatugambaokatutandisa okusabuka na bigambo senga tewazze wabadde ozze kutabaganya nti olugenda kuleka otusatu ludde tolaba obuzibu omwana omuwala ono yali badda nza nnyumiza kubanga ntera okunyumyako nnyo naye kale ebyomwana bya kisibu byenjogedde kule sibikkiriza kale kakati mwazimba ennyumba nnungi si makago si makago makaga njagala mmanya ekibuuzo wano otero kyazaako ku basajja nga gwe kati mbuuza awo sigalo bwe yalajja okukola muno wamuvunaanyizibwa kyobulala amwakulongoosa nyumba kufumba kulabirira wakatyokka waliko mu nteekateeka z'okunoba mami wange yakyogerako bwogezi nti nve mu nyumba naye amala gango ba bwatyo ki ekyakutabula ekiro weyakusabira akawoozi n'atoka n'ofukamira lwaki wanyiiga wanowano ekiro eri emisana onoobadde omanyiira ngaomboggolera ondeekaanira onswazasoza mubantu kati onjagazaaki kikyo nnoonyaako weyetonda tebamusonyiwa tolina bye weetondamu ate ffenna tuli basobyani yakubya essimu n'ayita ema namuyise ngaoyagala kunzitira mu nnyumba nze nkooye obukambwe bwo twawule ebisenge buli omu abeere ku lulwe wetosonyiwa sisobola kukusonyiwa ku kiru ekyo wanswazizaswaziza n'ompita omubbi sisobola abanno bwatunula wantunuulira nakuntunuulira nze ate nkuvumye kirwawo kyenkuvumyemu kwate kkuba odda mu kisenge kyo
sina bwe njagala kunyumya nayo kuluzi embeera enagala obupakati ekyo kyebuuza owekaati okyeddemu era n'abaana bakubyunga tukyalimu eyo embeera gwe ogiteekawo kati kati oyimirike ne bw'ofukamira n'okomba ku paasa omala budde nkugambye twawule ekisenge twawule entamu nkugambye twawule ekisenge oti tewano bwengenda okubiyiwa ebyange naawe twayawudde ng'okiraba okwegonza essaawa eno gy'obeera emisana tekikuboolobola nekikuvusirina bye nkusonyiwamu twayawudde gwe twayisa emisana okutugatta wamufubutudde kaakati essaawa eno weetaaga kyani agenda okutugatta essaawa eno fekenyini fetulina okugonjoola ensonga zaffe kuba gwe wayise teyaliiryo nga twekwana era twasisinkana babiri netuteesa netukkaanya mama wange siriwo nna gyendaze onootambula matumbi budde gano wangi maama nva mu maaso anti gambye mba mu maaso tukkaanya bukkaanya mu mirembe biri byabaddewo netubyogerako kale obusungu bwabaddewo naye kati neetunze tokyalina kyewetonda kyamu kasa tukuze andigenze netukkaanyiza eno netuva mu bira tetulina gye tulaga tetulina gye tulaga gwegenda kwata ekkubo ogende tukijjeewo tukireke tukiziganyiza ekyo tukivuddeko tujja kukola okunoonyereza ensonga zongena ziyingira mu okusingako wano kati tukkaanye nziyingiremu nziyingiremu obusungu bwenni amuzeeandibadde otambula n'onviira nindako sigenda kunonviira maaso eyo si ensonga kuba mpulira ndi munyivu oyagala sente oyagala kumanya ngaoyagala kumanya nga gyezibulamu oba togenda kulya gwe lindako osooka omuveeko gwe toyagala kulya togenda kulya gwe toolye anze nsobola okutambula wonna wonna nenywa amazzi fe abasajja twaliwoeratuzibeyotunywa amazzi yoluba okucya kumaca oyagala senteoba mulwadde akugamba teeka wanetetulina kyakulya oyagala sente essaawa zinatangamba ate sente mwana ate ekyo kyamazzi oyogedde kyabwerere amazzi tusena nag'ebidiba olimba abasajja si webakola omusajja alekewaka byabaleseewo n'agenda kumputa ku kkubo nalekkero kati ekyo sooka okireke botoba ogambye botoba okyogedde bwenkyogedde ng'oli musajja ntambula mbamanyi wali ogenzeeko mu ddungu ate eddungu etali mputa kubanga mulimu eddungu ebyo si ekikulu oyagala kumanya ngeri sente gye zibulamu oba sente ddamu kimu enkola gye mwagala okuyisaamu tumanye ekyo tukirese eyo siisobola gigoberera tuteekewo enkola endala gyoyagala eyo gindekere tujja kulaba sente bezibula ogenda okugula kamera tofaayo si kyemwagala twagala si kyoyagala ekyo kikooye kati njagala okakkane tukiziganyiza mpa omwezi ogu ebbanga limaze naawe sigwandi baddeokolaomwezi gumuomutunuliagwotunuliza yakuzaalira abaana omutunuliza biki bikiri tewali buzibu kati tukiweemu ebbanga lyamweziyazimazeyokati oweemu ebbanga tujja kufuna atwala sente ezo embula ya sente ja gimanya ekyo kindegere toddamu kumukuba gwe buli sente genda obula mu nyumba gingambe nja kugisasulira tukkiriziganyiza mulina akakwate naye anti kati nti byakwewebuula njagala nze nja kusasa nemanyi bwezijja okudda
Ekyo sikifuddeyo kuzijja kudda ezange. Ng'ozireeta otya? Buli sente egenda okubula gwe reporting enti neyabuze. Ng'olina banka? Tofaayo. Buli gyagenda okubuza gwe yogera nti yakikozeeki? Tujja kulaba ekyokkola. Nizo sagala kudda kula nti omukubyeko n'omukubako olw'essente. Togamba tugenda kulaba ekyokkola. Gamba tujja zireeta. Nja kuzireeta. Ekitegeeza mukwatagana nnyo ne mukazi wange mulina olina kkoliko wano omukazi oli mu kumunyigiriza sente gwazikola yazitereka zibula zitya ekyokubiri ogattako omukuba nemateeka tekikkirizibwa kitegeeza bwe bunasukka wano bajja kukusiba fewetukulidde nga muzeeyi atugamba sente bwaleeta ateekawo ku mmeeza muleme okumanya tewabaawo kwemakula makula ekyo sigaanye muzeeyi n'oteekaawo abaana muliwo babiri kale ensi ekyuka ababiri abo mwe mukola ki ensi ekyuka omuzeeyi ku banne yabali tufunze ensonga kitegeeza ffe ababiri abaliwo omukyalo ono ng'ate gwe nteresa lwaki omusajja ogwakawala kati gwe lwaki osala ogwakawala nga tonnawulira gwakalenzi anti kati ze ngenda kuwulira ogwokulemye waguwulidde tewali buzibu gwe ngambye buli sente gy'oli gy'okompireninga konti yagibba gyagenda okubba okuva olwaleero lwenzi wano okumala omwezi gumu tokuva togeza n'omukubako gwe ate ojja kumalira ku poliisi tukkiriziganyize bansibe naye nga nfiira ku mazima mazima ki wenofiirako age sente gwe galeke gwe z'owulira nti yazibbye okuba essimu nja kusasula ezange zijja kudda tukkiriziganyiza ntuula wansi ntudde nze sina buzibu kana amakasi gag'omwesala kimanyi kimanyi ate ono yeyaleese n'olugezigezi okuyita amakasi gange naye atosutukisa nga tukyagasulamu newakubadegako ono yeyaleese olugezigezi okuyita nze sigaanye musobya tewali buzibu muleke tukiwemu obudde omusobya ajja kuvayo badde nsaba ogendeko omukisenga omulemu nange ngende kiki ekyakunyiiza si yo gwano n'otabuka nnyo nnyonnyo ku ky'obubbi oyagaana kuno ogwo onobaddi onobaddi anti ng'omwami ansibyeko nnyo ekyobubbi katolo gwe amakya malungi esati gye nakutegekedde nga si gy'oyambadde togenda kukola ate buzibu ki sente zenkola zimutwala zimutwala kati kambeerewo tugisiibe onofumba ebikyaya netunywaku tusibirira ekyo osuubira nze olongenda siibawo era olina okusiiba nange ate kati bikyaya naye agenda obinti nze nnako gyendaga olina gyolaga nina gyendaga olukusa walugjeyo nze nnako gyendaga esigala awo olina gyolaga sigala awo ogira otuula kati gwolamula wano ennaku zino tofaayo siramula naye nze nkugambye ki ekigaano ogenda kweyiriza kyakulya aye gyendaga webantwala tofaayo tekikukwatako tekijjakwandibadde okola kyandibadde kyangu n'ogenda n'ojjamu engoye ezo zonna zesinga okwagala ekyoyagala ekyo n'ogenda nazo n'ogenda eddala olumu n'ogenda ebutadda nga sindisasitamye kubanga kati awo sigira kubeera naawe nga gwonsalirawo buli kimu kati gwokola wano amateeka olabika osindisasitamye kubanga nange bulikyo njagala okgendako out nti bulijjo oyagala okgenda ate okomewo naye kati gendera ddala obutadda kati kangende embeera emikwano gyange nomunawe toli mumikwano gyo oba ogenze wa ssenga oba ogenze wa jjajjawo oba ogenze wa kitaawo kale tunaalaba ekinaddirira kale ogira webakaawo naali obuliri n'entebe nange oyinza okufunayo nange nyinza okufunayo akuyambako gwakaddiyebutkale egyemyaka kale kale ako gwe mugamba kakati bwemba nga nze mubbi nga agambye nti omwana oweesi mubbi n'omukozi nze kansalawo mbaviire ninsalawo ngambe nti mbaviire kati mbuuza ki ekyagganya okgenda era ng'ensonga z'amaka tomala gasituka kgenda buti kuleka makaago kakati walwawo nnyo tokyaya wano kifo tokyalina wano kifo njagala kikwegambire nga siraba nakigamba kiŋŋambe nga nono tannagawa linda akatono nnyo mubuulire amazima nti bwali ku shedi siyegwawo oyo siye hausigala
abadiche. Atu dao mwalimu huyo. Akati tulo. Akati ensonge hiyo. Ya enzo kukanga. Ya teru benzo kutaka. Ogunye. Nzonga che atuwe. Nzonga che. Mwate njagara. Uwa dama kaka. Kuwanga. Umchalo natulina mwuta kanya. Inga labi kama lili tekinda. Sebade chenima mwuta nima dendo za chenima. Uwe mwa mfini mwuta kanya. Kuso orogundu ya songa. Mwuta kanya. Tugeze za kuna hili kanya. Emirundi n'emirundi. Anti abadichi. Situali tutude mbubuli ya omwa. Tuzanya katambi kategeke bulungi nyo. Kazanyi. Kanzanyi renkalabe. Kati wano. Embere li wano jiwetegereza obulungi. Ono. Luwe change chilo biwe ganyi vya kabozi. Muli mumbere uwe gana kunoba. Ono chiyakola. Jaita usiga olamu za kabala za babu. Nivogela ganyamu nga bakulu na bakulu. Na ubate u, ulazi mbela jetuwele mnaye, netuita watawa ganya, nabajana watawa ganya na vikana, netudamu netuita mula na vikana. Netudamu netuita, gabi mnuso mabade mzirawa. Nika kati, atenga kwe, kuma nchendia, kuma nchenywa, urude nafu. Nchidia? Kati sabibi kwe vinyamba. Tasha gorora. Kabi nipali. Sani gani na yenga chingaanze muko. Techeja kukanga. Vansu ngeji. Kulia agenda. Ina maliri itatina kukuta. Ati nunae. Ndaba anga chizivu zivu. Sisha angu. Kunze. Ndaba anga changu. Lembo rafiki kati kuchi kalubiza bolu denao singa waya tudeta kumani atina kumani anje era nayo mani tikubanga oli enchara abaddeo era yabadde yeyande ko nini yade mukama wange okumala gakiriza anje mba mchobo denya kati chetugenda okola nina kula ebintu bimenye kuwa. Hi, you're welcome. Super, you can do great. Go ahead, you can do some candy against the Italian.